sebo osi. Kulabisiza sebo. Kale sebo. Nawe mdyebale ko sebo. Ekitundu kigamba. Ekitundu kyekibadde kibi. Pozi gwe sebo. Mwetuli mpola. Osi kakati munaye webale kujja. Mwendi najja. Munaye. Umanye ekitundu kyaffe kino kibadde kisumbuyiwa. Niba mateeka bangi. Naye ate kikwewuunyako. Gwe tobeera mu byambalo byo. Nze wedi najja kutereeza kitundu. Olaba osi oli omukadde abaddeko. Abadde atera obeera nnyo mu uniform ng'era omulawo osobola omutegeera. Naye gw'obuzaabuza. Nze bwentyo. Munaye webale kujja. Ate ebigambo by'empulira bakwogerako. Birungi nnyo. Tubadde tukusaba. Tugambeko engeri gye wazze. Abamenyi b'amateeka bo batumalirewo. Ngenda bamenyawo. Ngenda bajjawo bonna bonna. Wabula ne muzeeyi gwe baŋŋambye yemmanga. Gye mbadde njagala okugenda. Soka olinde. Ogamba ono 1900 genocide e Rwanda. Oyo mwayitibwa taata Kimbo. Osi nze kyembadde ŋŋamba oba ndifunyeyo ofiisa gozze naye ne mugenda mwenna. Ate nga baki bannaye oli 1900 genocide musajja muzibu nnyo. Tavumye kuno ku kyalo tewali gwatavumanga. Nze yansense bulazi nnane yamala buli omu eyo yonna naye ate bwe ndaba ekifaananyi kye ndaba ng'omusajja atalina buzibu. Musajja muzibu nnyo. Era kyenkusaba oba ogendayo nga weegendereza kuba muzibu nnyo. Ajja kuvuma wenna akusensegule. Ngenda kugendayo mulabe naye era gye mbadde ndaga. Naye kyenkusaba mutukolereko kuba omusajja oyo atumazeewo ffenna ekyala kimazeewo kivumiivumye. Kaŋŋendeyo kati era gye mbadde ndaga. Si mukazi mukulu si muvubuka buli omu amuvumye naye soka otuukeyoko. Kale kantuukeyo mulenzi. Kale sewo tujja kudda. Kale osi kuno kamira n'ekiyondo n'okamunye nyweka enseke zinnuma ekigalanga tekiŋŋanya kuzaala bulungi baana. Abaana beekiika mu nseke n'ekiyondo abaana. Tuze ku lunoga ddagala lyali. Bamasizaala ndi musajja. Uŋŋambye muno tunoga eddagala lyo omukyala amusimanye enseke ate kati gwe matu ate bakyala be bazaala zimbadde ndowozesa ati kale genda onogere wali ekiyondo wali. Nogera wali ekiyondo. Anti kamunyinoga mungi goli kunogako. Genda onoge ekiyondo. Asiru wala asiri. Akazi kamanyira omu. Saagala bintu byakummanyi. Ekiyondo kugamba kola bitegerekeka. Sewe gwe tata Kimbo. Ate gwe manyiro gamba omanyira n'osinikire. Nyani gwe oyagala omanyira osinikire. Nyimbuza gwe tata Kimbo gwanza alo lekozereko omanyire. Gwe nze njagala nkuye bamanyire manyira matomanto okumpa okasala kumanyira kwa sinikire nyo komanyire nakole kotandika okonsegera perezo bene njo byove madigendo zo jwana omanyira abantu. Omanyira ni gwe kadugala. Nja kukuba nkono. Kwata gwandi bambo kulati. Omanyira nja kukuba nkono ne nimwe ejo gwe bitali okabatu kadugala omwe alinga ujiza mukamunye. Nja kusimula gwe nkono negwe. Agakasike gamulinge samba yenja gasinikire. Nyani ko omanyira. Nja kukuba gwe tunanga ujiza mu nkwaza za kibwetere okutandika okumanyira tikire mulinge mu mbwezo onyo obusuku asinikira koleta ogufuba kulinga ogwenkwale olyokonzera ko manyira ze baba manyira okwamala bocho kitegeza buno gwe kabaka uli katikiro okutandika okumanyira mama ndi kanzu mulinga emirambe egizunga ku mungo okamanyira abantu nja kukuba nkono tegama kumanyira sinika ebinyi bama soka kugende musiru kwa sinika ebinyi mwe mutegera no kubankuba gwe mwavumye mu manyi gwe mu manya nja kukuba nkono nego todanga mo kumanyira go sinika ebinyi bane konona gwe mu manyi mpumyani so mupya yakajja ku polisi yamu ati naye nkinako kufayo ovuma abantu mbadde nzije omuvubuka nina omuvubuka gwensanze wali na ŋŋamba oyo muzeeyi avuma kyokka bulijjo nkulabanga omu osibampayiriza nze bana osi bigambo by'abantu abantu bakono bampayiriza siyomba I have no wound siyomba ngako osi sina lutalo na muntu yenna tatanganyiza nti nga bonda bamazima ddala nyizo zamu ekigambo ndi musajja musibisa amukam down era nkulaba bambi tolina buzibu osi neyanziza okunda basivu matata bampayirira nga wenkugambye era nkulaba bambi tolina buzibu tovuma tonnanvuma nako osi sinakusira siyomba sivuma mbeera naye weereti ewa osi ku polisi nsangayo olubuto mama olufudde ekkomera lyakajinjabo